Tareyo je wasalo wechiti we mulamuzi ngegama nti abayiro tu wako bujulizi baina babi kabi bulanketi bisuka suka babateke mbikutia nga atefe tuli bantu wechiti we mulamuzi ze bwena soma nalabanga omukisogo waguwa side ya state ebintu nje simanyi nako banda ivati nga bakwata kafiyu kati nkumekereza nkukwati eno nje simanyi nako ebintu nje simanyi bili bw'omukono abantu baleeta okuwaako obujulizi nabo basooke bajje mu kkomera ngaffe bakwata bagamba tuwaako bali abasajja obuki era nga nze muyambi w'omubaka Muhammad ssegirinya abasinga mmanyi nga Mr. Kawempe mikutu emigatta abantu social media newalala Umbaka wa mwade beiro, nese wanya ni mbele yetia. Umbaka confirmed, beire bawele buwa ya milioni ya abiri. Ya milioni ya abiri ya abiri, mkoti ye masaka, oruva nyumaru mwabi wa governmenti. Richard Bilivumbuka, okutegeza koti nti DPP, ya bategeze zanga, bubata chaina, bubakiriza. Bubakiriza okusaba kwa wabaka banoko kwe imirira. Ira chatubade tusubira nti barudden barwa nawo kubanga embeera y'abaka bano embeera baze beemulugunya enfunda eziwerako nga basaba kkooti ebakkirize babeeyimirirwe bagende bajjanjabibwe embeera gye balimu si nnungi n'okusingira ddala Comrade Alan Sewanyana kiteeberezebwa okubeera nti ayina clot ku mutwe era nga yeetaaga obujjanjabi obw'amaanyi ennyo senga agenda mu maaso mu wiiki singa bbiri tugenda kuba tumufiirwa Senga agenda maso mwiki singa bili nga tafunye bujjanja byo gwamangu honorable Alan Sewanyana banamachindye west bajja kuberanga oboli abo bafirwa emirimu je this is not the first time of kwanga abantu abantu bawe wabeyo baji bawako ne badamu ne bakwatibwanga bakuluma chigo kumulundi guno tusubire tutya erente kateka zo kwano nokuba mukomera zinyinde zita kumulundi guno this time round ngabo manyi ente kateka za government zonna buli kimu kisoboka Kisoboka okubeera nga bakabawa eri bbeiro ate ne babalemesa okufuluma ki ne babalemesa okufuna okufuluma wankaaki. Naye ku mulundi guno tusuubira nti wajja kubaawo okusikangana muguwa kubanga ebbanga lyokka lyokka lye bamaze mu nkomyo ebbanga erisoba myezi 17 weewaawo basaavinze kye basaavinzeeko babaleke bafune obujjanjabi era nga tukimanyi bulungi nnyo nti state bw'aba avuddeyo n'ayogera nti tebalina kakwakulizo konna ke babataddeko kufuna bbeire eno tetukusuubirayo gundi yonna kuwambibwa kwa babaka bano atere enteekateeka y'okuba kima wali nga bwe mukimanyi bulungi nnyo nti Mr. Update ayagalwa abantu bangi nnyo siba mu diaspora bokka ne wabula ne bannayuganda bamwagala enteekateeka y'okumukima mizira weeri era the moment abali e Masaka kubanga balina okujja ne release order bwe batuukira bwe bati ku express watu kire busega okujoininga chigo tugenda kuba naffe tusimbula buterevu nnyo tweyunge ku mugendo okugenda okumukima ekigo saako ne honorable Alan Sewanyana mu mizira kubanga bo bazira baffe basavinze kibasavinze atenga bakyali ku mulamwa ogwenkyuka kyuka bagenda komawo n'amaanyi ngabo kibinyo ekinguddeko nga ssegirinya nabadde nuwanira omuntu wa wansi nenkwatibwa nendeetebwa wano ku kkooti ya Buganda Road Court ekinvunaanye okubeera nti nabadde nuwanirira baganda baffe omulidde di mutwe ebyanidi ne spy soja n'abalala bonna abakwatibwaniro jones okubeera nga babalirizi nga unconditional kino kyabuyaza amaanya nnyo era si kyabwenkanya mulamuzi amazi amaanyi ennaku 14 n'osindika muno alinga asalidde actually ninga gwe basalidde naye sijja kutowa sijja kuzikiza kangende ekitalya kuba abannage benadde nuwaliro muli edi mutwe nubianiri dani madiki bave mu kkomera bansazewo ŋŋende basangeyo era nakyato yinza okuba nga it's a blessing in disguise kijja kunyamba okubeera nga manya condition gye balimu kuba bwe mbadde ŋŋenda ekyalo batwalira emmere bakyalirako nga bankomya ku geeti bankomya ku mulyango kati kaŋŋende embeere nabo okukomera nga bwe twongera okusala amagezi nti bwe tuba tufulumye tutandikira ku ki Honorable, embeera yo embeera eri ekyobulamu embeera si nnungi bakwisiza batya
ate nemukomera mu bantadde oba wali kusibisibisibwa ebikubi asuze byensenkenya ekiro kyonna seebase enkukunyi zasuze ziyingi ekiro kyonna seebase ate muli mukomera mulimu n'ekintu ekikugumuka ekiro ne mubanga omuntu alina lubaali ne mubanga omuntu ki kubanga omulamuzi tumubamugaye nti muna esibinye wandibadde omukkiriza n'agenda na accessing a medication nakiro omulamuzi akigaali n'agamba agende yeebake mukomera paka ngenda kuza omwezi 14 so siri mu mbeera nungi numwa buli wamu wannuma naye sirina kyakukola nja kusaba busabi katonda ansobozese kimbe nga nsobola okubeera nga nsuula. Programu eno ekutuusibwako Haji Miti omusomi w'eddua. Gw'alina ebizibu eby'enjawulo ku mirimu oba mu bulamu obwa bulijjo, oli mulwadde, olina majjiini, mukubire ku nnamba y'essimu gy'olaba wansi awo. Theron Music Group of Company nga bano bakola ku mikolo egy'enjawulo. Gw'alina birthday party, olina mbaga, bagaba obutebe, sound system. Bano balina ne studio ekodinga music ku muyimbi atandika n'abaliko. Bakubire ku namba y'essimu gy'olaba wansi awo. Manyera Mr. Update wamwe ku ludda olw'entertainment mulinde bana babadde ba bochpains space manga bayichuli ichuli tasobola kwogera nga Mr. Update wali kubanga ichuli mwana muto ku Mr. Update bajo tasobola kwogera nga Mr. Update wali bonna abadde ba dominatinze gundi entertainment industry muberinde abo bokati akabwe kaweddemu kubanga Mr. Update akomyewo na nyini interneti, akomyewo agenda kubeera nga abawa update ku update atenga bwakola n'ubaka bwa parliament. Abadde following emisango gye alina cases endala Kololo, Buganda Road, tegino tesobola mukwasa ate butoni bamuzawe Mr. Update. Well, abadde babadde balina cases endala ku ICD International Crimes Division e Kololo, era ICD eyo kiri ku record nti yeyawa bailo. Omulamuzi we Masaka nga asazizzaamu okuyimirirwa kwabwe kkooti ya ICD Kololo ye yabawa bailo ate ne baddamu ne babakwata. Ate the same court, the High Court of Masaka ate yezzeemu okubawa bailo ku misango giri gye baddamu okubakwata ku wankaaki w'ekigo kati gye gibaweeseza bailo kiba kyeraga lwatu nti bafulumye bagenda kubeera nga bava bweru watuto okutandika okuza. Teri misango mirala gigenda kuddamu kubakwasa. Kubanga Honorable Ssegirinya misango emirala gy'alina gwe musango gwa incitement to violence mu biseera by'eruuka 2021 2022 awo gye misango gy'eruuka so nga ate n'ogwe gwa Buganda Road nago guyina bailo era tugenda kutandika okubeera nga tuguwulira ng'ennaku z'omwezi 24 awo ajja kubeerawo live mu kkooti. Yakulekera ebintu bingi mu office akomyewo ebintu byonna kumpi mwabigaba ebirala amalwaliro mugaggadde woofiisi muziggadde ettendeko lyali akoze liggaddwa anaawulira atya nga atuuse ebweru ebintu byaleka atandise byonna nga byabalemu okumaintaininga. Well, ebintu byeyali atandise projects enyinginyi ze yali atandikidde bannakawempe North gwe gwali omutu omukulu. Honorable Ssegirinya yali omutu omukulu ate nga ba sponsors bali in touch with the Honorable Ssegirinya Muhammad kibanga gwe mako bw'onaabeera nga oddukanya ebintu byo naye nga ba sponsors gw'okola ki ba sponsors bategeera gwe ba sponsors gw'obali nagw'omanya enyiga gy'onyigamu amapeesa. Mr. Update tajja tekijja mwewuunyisa nnyo kubanga abadde aweya ate nga n'ebintu ebimu tugenza okubeera nga tubiggala nga nakyo ali aweya era nga yatuwa go ahead mu bintu ebimu okugeza ng'eddwaliro twamwebuuzaako oluvannyuma lw'okulemererwa okutuukiriza ebyensimbi embeera y'ebyenfunya financial constraints zaali zitutuddemu ebyensimbi byali bituttuddemu nga tesobola kwasaganya mbeera y'eddwaliro kubanga Land Road yali abanja miliyoni ezitaka wansi wa 10 abakozi nabo babanja ate nga basponsors betwali tuyina nga nabo badduka down board so ne tutende walirwa ne tumwebuuzaako era naye n'atuwa go ahead ey'okulaba nga tugaba ebitanda tugaba ebikozesebwa ebyali mu ddwaliro eryo nga tubigabira amalwaliro ago agadi meeting abantu era mu kugaba ebitanda ebyo twabagamba nga tuba n'ebitanda bino tubibawadde n'ebikozesebwa bino naye omuntu wajjanga alesa akasente kabulako mukoleko tusobole okukuuma ekiruubirwa kya Honorable Ssegirinya Muhammad okugeza Technical Institute gye yali atandiseewo. Technical Institute eyo nayo yali yabwerera abaana okuyiga era ekifo ekyo kikyaliwo ekanyanyaawo kyo tekivangawo olw'ensonga nti abaana twabanyonyola ti banaye omukulu akozebwa atirebwa naye musobola okukwatagana ne yinginiya n'abayigiriza kasente akatonotono nga Mr. Update bwakola ki Mr. Update bwakomawo. Enteekateeka ya Segibox era ejja ttandikira mu gia Segibox eno gye mulaba Segibox yiiyaawo ejja kubeera ng'etandikira mu gia Segibox eno
enteeka teeka ya Segibox ejja kubeera nga etandikira mu jiya nnyo kubanga Mr. Puleta ayagala bantu be kubeera mu bwavu. Kyagenda ku record nti Honorable Ssegirinya Muhammad ye musajja yekka atagula motoka ya Parliament miliyoni ebibiri ze babawa naziteeka mu nasobola bulungi nnyo ziteeka mu bantu babaka Wempe North Constituency era ajja kuddira maanyi buli kimu kigenda kukomawo kitambule. Ofiisi eno ekyaliwo banetubaaniriza Mr. Pudete yagobanga bantu mujje twanirize Mr. Pudete olw'enkolagana gye tulina naye ate n'olw'abantu ba Nakawempe North Constituency. Ofiisi empapula nedda. Fayiro empapula tuzikweka, ne tuzijjawo naye abantu ebizibu byabwe tebikendeeranga. Naye mako njagala ofuneyo egundi emu ofuneyo constituency lw'ojja okakasa nti woofiisi y'ebyobufuzi zino tezigwamu bizibu. Empapula tezigwawo wano. Era omwana, nedda omwana namugambye nti lwakuba nti obudde tulina butono nnyo tugenda kima Mr. Pudete newandirabye fayiro muli mu store. Abantu balina proposals zaabwe newandikwadde Mr. Pudete abadde munda abantu babadde baleeta bulesi mpapula okulaba nga ebizibu byabwe tubisolovinga. It's very unfortunate naffe tetusobodde kubayamba lwa nsonga nti financially naffe tetuyimiridde naye bannakawempe Mr. Pudete is back and stronger than never before.